Abalimi mu district y'e Wakiso abeegattira mu kibiina ekya Wakiso District Farmers Association abakulembeddwamu kalondoozi waabwe Robert Kintu kw'ossa ssentebe waabwe Mukiibi Daudi Byekwaso baweze nti bakuzira ensigo enzungu kuba bakooye okukolereranga ensigo n'eddagala olw'ensonga nti bijingirire nga kino kibaviiriddeko okufiirizibwa ensimbi ennyingi. Yaffe eyogera kutereka kuki netudde zinnansi buli omu bawa ddala abadde programu za PERAD ensonga eya indigenous seed tugiwe omulaka. Mu butale obw'enjawulo waliwo ebintu ebitali bituufu ebiri ku butale abalimi ne batuuka okubeera nga bafiirizibwa ng'ate bataddemu ssente nnyingi ng'amalagala agatali matuufu oba bigimusanga ebyo. Mu indigenous seed watu kizudde nti ono kasooli tumulabye alimu ebirungo ebyenjawulo. Bano okuwera bati basinzidde mu lukiiko lw'abalimi n'abalimisa olutudde ku kitebe kyabwe Wakiso nga luno lugendereddwamu okutema empenda ku butebe bayinza okufuna mu mulimu gwabwe ogw'obulimi. Wakati mu kunyolwa bano bategeezezza nti kati emmere erimwa okuva mu nsigo enzungu tekyalimu kiriisa nga mu kifo ky'ekiriisa kati abantu bafunamu ndwadde na butwa kuba kati ne kasooli akalira ku ddagala nga kino kiviiddeko n'eggwanga okugwa mu katyabaga buli kiseera nga bagobwa mu butale. Bazinganye kubanga kasooli gwe tubaliisa ekisooka kya byonna aba atuukatuukawo eggomba ne bamukuba eggomba n'akola ate n'akala n'akalira ku ddagala agenda okumulya alidde butwa ate nga temuliki ensonga eyo. Nkyukirako abalimi abali wano baali baweera ebirime bya Uganda okugenda ebweru emyaka giyiseeko bwe baabikeberanga nga tufuyiza eddagala roketi biki ddala bali mu kamulali. Bongerako nti Wakiso efumbekeddemu ebizibu nkuyanja omuli endya embi, okutyoboolebwa kw'obutonde, okutyoboolwa kw'eddembe ly'obuntu n'ebirala bye bagamba nti bisaana kulwanyisibwa nga basinziddwa ne basaba abavunaanyizibwa ku by'obulimi okussaawo ebifo ebitunda eddagala n'ebigimusa binnakavundira kitaase obutonde bw'ensi obusaanawo olw'eddagala ejjingirire n'eryezzungu. Okugazeeti y'akafundi mu kaseefu akutewo akafundi kati tulinamu organic oli wajjanga awali organic nga nawe mwogera organic mutunda ndowooza kijjaba abantu bagenda bakiyiga. Tulime emmere emala tukubirize bannaffe balime emmere esobole okubeera akata kakonyawo katonda osanga mutunganda half acre naye ng'emmere alina simba ebituka 20 okusimba lusukubo tusobole teeka ebituka 20 osobola birabirira ikuwa enkoja nnene. Mu ngeri emu bakiikidde gavumenti ya kuno ensingo olw'okutuula obutuuzi n'okutunula ng'emiti ginnansangwa gisaanyizibwawo olwo abagisala ne bazzaawo kalitunsi n'emirala nga n'ebibira byaweebwa bamisigansimbi ekigenda okusaanyaawo obutonde. Bawaliizi mu bibira ebyali ebyaffe ebyedda ebizaaliranwa bazzaawo kalitunsi. Kalondoozi waabwe wamu ne ssentebe Kintu baliko bye balambuludde nga bino byakuyamba okulaba nga bakomyawo ensigo zinnansangwa. Nutrition security, the climate change resilience to sustainable livelihood in Wakiso district. Yemu ku district ekyasinze okutyoboola eddembe lyaki ly'obutonde. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa KSTV Agaleero.